Yes, Botere Vatena Teko Mkoto Gwachenda Munyaka Musebo Top FM Radio edakika zitano zokazoka ezaka itakusawa ziri kuminemu ezaka musikonda kuolwa na drum kadenga kano katino ndechipanga mutima gwa bya mizanyo akutenda Munyaka Musebo Top FM Radio so nyinji zetugenda kupanga twetanya mpola na damonte kateka mutima gwa bya mizanyo katino yenze muyambi Vincent Quest Besa sine moteka teke eno atona kuolwa lero so nyinji zetugenda kupanga tunula na dazima supanga zibu mbuja uli musike bya mizanyo wanofe Uganda kotekane side z ebunaila hanadala nempaka za masaga Uganda azageze masopanga za sambido na kuolwa lero mpira minji ajase masopanga ja sambido na kuolwa jo wali monteka teka eyapaka ezwakaze batime pangos ebulaya ezefa Champions League amacha ayompe jageze masopanga ja sambido ko pango agenda pango tegira abani abakwalifying okupanga baito koko okupanga bagenda kumutendera ogweda koko ogwempaka ezo zimakidwanga ezayofa Champions League round of 16 katino ndechipanga mipira jageze masopanga ja sambido then nechirara antona kuolwa empaka ezimakidwanga ezayofa Europa League azigenda kupanga suba kupanga zitambula ndo kupanga ziyinda onakuolwa langa mipira mingi na George gina kupanga gisamwe na dala angane muchacha kusona kuolwa reja sambidwa na biko club ya Napoli angaba mfofi abadi bamutabu sikatino na mutegeza nti yenze muyambi Vincent Quest Besa senior atenga angaba madezi jangu kusubiza nti rudi bolo atufune abagenya kufa ku waleri mu kitongo sina kindi ekibine cyakama kupanga kitonde kwa kona dala ekigendo cyabwe anga cyakupanga abakulakulanya ebitwe by'abana na dala aba bakuru bebikonde na dala ekimakidwanga echa big fight night katino mu studios nyinamo mukungu ova mu kitongo lecho mukamba kidwanga Mario Bosco katino agenda kupanga agenda masopanga kutangasa mko kusonga eyo lwachi bange masopanga bateko ekintu ekyo echa big fight night katino agenda kupanga tunyonyola ensonga lwachi gwa ali ngoli mukuba bikonde sina kingo na talent yo manyi omusado zalo mwana omuteka mu nsinde otamanya echa achichagenda kupanga afuka sina chichagenda kupanga abera katino bagenda kupanga batunyonyola gwa tamanyi bikabya bikonde manyi aso ziba biba binjinji abireko boxing abireko kickboxing then taekwondo katongenda kupanga masopango manya esonga zona na dala akumukoto kwa chenda Munyaka Musebo Top FM Radio neso ngendala nyinji ndabyeko abadami ku club oteso club ya Tolo omukome kidwanga Edward Golola omumyuka sodo kupanga sodo okota unasopanga abide club ya Tolo United katino byonna akumukoto kwa chenda Munyaka Musebo Top FM Radio asande tazopanga obusoboka mukadenga kano ambadde nkusaba matugo anadagwa aliyo aina talent okupanga kuba bikondo badode nga abado arudi ngowulira nga ajwa kukigambo eta big fight night akatino ke kasero okupanga tuwa matugo then omukungu okupanga masopanga atunyonyola na dala agaga masopanga azimba awali alinga yakaye mu Kampala apakali bobodi ngo ina talent okupanga kuba bikonde ke kasero okupanga tuwa matugo sebo nkwaniriza mu studios za chenda Munyaka Musebo Top FM Radio anja kusaba okupanga buza kupatuliza then otumyonyole amanyago oviride waye anadala mukadenga kano nesimenye okubanti ndi kumukutu gwa Britop FM chenda Munyaka tonyezemu amanyaka ga Mario Bosco nze CEO ne founder wa chebeta Big Fight Night since wali Kampala Uganda nenga omulama gwa Big Fight Night guli nti twagala promoting abana balwanyi ba fighters nti tubere nti abana ba fighters bafuna bagenda ku level dako olwensonga nti banabitone bangi bakwatiddwako abamupira bazanya ababaka abazanya rugby bazanya abaddusi badduka naye abalwanyi bo teri abafuddeko nti enteekateeka z'abalwanyi zo mu Uganda ntono size ziri awo nnyingi ennyo nti muntu asobola zimala gazisanga buli abadde ateekeko enwana zonna mu Uganda abadde ateeka mulundi gumu nti mu mwaka mulamba oyinza okumanya omwaka mulamba by the way byaliwo eddako nga bateekateeka ekivulo genda kuna balanga gwalamu of Uganda bamulanga Agosto akuma mu December which means kati ekyo kyagenda kupanga kifula database yes tugenda kifula kyebayita occasional nti tulina enteekateeka z'okutandika buli mwezi then tutuddemu buli weeks bbiri then tumanye tubale nti buli weekend waliwo fight night okay nti omulwanyi yenna ali yamanya bwesiwana weekend eno weekend in option opportunity erwana so you big fight night sicha kibina kya babufuzi wabula fe tuzze kukola nti tukwata ku baana bano
nabo benyina tokufuna mu bikonde n'ensambagere ogambe bakwitani bamita Mario Bosco Mario Bosco kati ndozo omusodo kupanga omudde bulungi kale gwali eyo ogenda kupanga oteekateeka ekibuuzo ekyo gwali bwe tunagenda kupanga tuwunzikira show eno then ojja kupanga otwegatteko nawe alina message osogera maaso opanga ogiwulirize nga bagenda maaso opanga atunyonyola message gyo osobola okubanga ogiteekayoko nja kupanga nsoma ku luno kuze 774 then mu message ngenda kupanga nsoma live and clear then ekibuuzo kyo kigenda kupanga akyanukulwa abulambalamba ku mukutu ogwakina munyaka musebo top fned katino omukulu Mario atukude osobola okupanga otunyonyodde nti wateekako big fight night ng'ekigendo lwakyo kyakubanga otumbula bitundu by'abaana n'okubanga muwa omukisa abaana b'ewaka tugeza abaana e Uganda kubanga twabye abalwanyi bangi bakuza amanya Floyd Mayweather naye ate nti Uganda ojja neweewuunya nti almost ogenda kuwulira Gulamazi of Uganda twagire tufuneko semata nti yalinga gwe twatuga mitowaye omanyi oba lwakuba nti eri agendako ebwe naye ate eri omuntu ali wabwe nga yeebuuza omanyi bangi bawulira ebikonde nobwaito katumanyi ngeno eyo gye tulimuko manyi leero yaffe kabavanga nnyo ebitundu bingi mutasobola okwebuuza ensambagere tulina kye tuyita boxing mu kazanyo k'ebikonde mpadde nsala tunyonyolezemu ku nsonga bwe zityo boxing kickboxing ne taekwondo boxing lulwana lubukozesa emikono gyokka mwambala gloves mwenna nemukozesa ebikonde nemukola ki nemwekuba yesebo mulimu professional ne amateur bino bola bambala headgears nti ate bo tebazanya bikonde nga ekifuba kikalu kugamba nga bambadde bwere abamacha baba bambadde essaati okitegeera empale n'essaati waggulu n'engatto ne headgear in most cases kati ate professional ye bano nuwana kikonde kufuna kasente yesebo bo tebambala masaati ayambala mpale ngatto kuba kufiirako obufiisi na gloves zokka taba na headgear taba na saati yesebo tebaita boxing kati kickboxing omuntu agatta bibiri kigere na mikono na vivi ate ekigere ate kirala mu kickboxing mulimu ebika bya kickboxing oje baita Muay Thai bana asajja ba Thailand bebalwana ne bakuba obukokola yesebo n'amavivi asajja baita Muay Thai aba kutegeera kakati mu kickboxing ngamba negambe mulimu kye baita low kick nti bagamba tokuba teke ezizimu kuzinga teka wansi wa tetebuka mavivi noza mirundi enjawulo then nipija ntibana kye baita taekwondo ye 70% wa taekwondo kosa migere ate 30% jiba mikono ne point esingo bale okusingo zitowa point ya migere nti wakuba omuntu omugere mu face oba wagwa ye point esingo zitowa wabula ekitali mu taekwondo kikiri nti taekwondo tetali ku professional level taekwondo is tebatira kulabika no si tebatira kulabika is just an Olympic sport bijijiramo jire ya Olympic si ya Commonwealth amba kutegera so agamba munze tutegese enwana za taekwondo za professionals zote bazikola mu sente wabula omuntu wayiga taekwondo nayiga ne boxing aso becoming a kickboxer omulungi okitegeera kugamba kiba kirungi okugata byonsachule nti ebikonde obimanyi n'emigero ogimanyi so becoming a kickboxer then bogana maaso n'oyiga n'obukokola n'amavivi becoming a Muay Thai fighter nti basajja balabanga filimu gye bayita Ongo Bak omusajja byalwananga ebyo nakuba amavivi nakuba teke nakuba yabukokola okitegeera kati bayita Muay Thai so kati nze nwana basically ziriwo kati ono kye bayita mixed martial arts mixed martial arts ze zino mubeera mu ring gwoli wa mikono ze ndi wa teke yesebo netwokwera mu ringi yemu okitegeera oli badde boxing boxing versus boxing kickboxing versus kickboxing naye ate owa mixed martial arts owa mixed martial arts ye akola nti owebikonde asobola okufasinga n'emigere mu ringi yemu ate n'owebigo asobola okwekwata n'owa kickboxing mu ringi yemu kati gwolina kumakinga sure nti gwe kyolwana gwokisingamu bakufuna bulungi ng'okinamoko obumanyirivu nti gwoba okuba migere egyo make sure omuntu omukuba emigere akole ki agwe wansi omumalirize
oba kwa mikono jo mibikonde make sure omukwe bikonde akolechi akakane atule oba oli wakwata kigo make sure omuntu omukwata kigo namuteka wansi nako kibata submission oba si chole fine agamba ate kucha situmita soko akigenda mu maaso neba technical knockout oba knockout ostegera so ibize nwana zibaita mixed martial arts boxing ne kickboxing amone taekwondo na ba Brazil bane zibaita Brazilian jiu-jitsu no bane nwana yabwe ngola bantu mu Uganda tutunamo kigo gumbya kati mu Uganda tunamo kigo gumbya wabula ate abazungu bane kibaita abazungu America bane kibaita grappling mwekwata atamukute yagamba yaye nkwamba kutegeera kati mu Uganda kibaita kigo gumbya bakwe kigo gumbya choma la kwata ki omukwata ekigono muteka wansi nenyonte enkona enkona kastetanywa tekiba kigo kati ebya Uganda bya kigo kiba kibala nti kikutenga enkone koze ki anywede wansi ate mbazungu bone dababala nti omusajja omukute ekigo n'omutuusa wansi kutaka yesebo manya baduga fetina amanyi kati ko maduga okubala amanyigo ono kubanga okoze ki omuntu enyonte enyonde wansi yesebo kati zona nona zanjawulo kati abazungu bana kibaite nkitata ate kati fecha abazungu kibaita professional wrestling akwata ebigo okwata ekigo gumbya kino no kigatamu n'okulwana yesebo bo kibaita professional wrestling nti omuntu omukwata ekigo somu kuba teke somu kuba ebikonde somu kuba anything usiga basamu n'obutebe basamu obuche obuchupa kyona kyosanga kyo mukuba yesebo nogatako n'ekigo America kyebazanya obutebe ebyo nabyo America wakati byebazanya kati zoze none zenjawulo eziri mu nsi yes nebyo byolwanirira okubanga bitukirira exactly okay njagala mbenga omwana omulwanyi kickboxer azanya taekwondo mu opportunity okulaga abantu ekitone ky'embono eki naye mulwanyi kubanga okimanyi nawe abayimbi bayimba kumpi buli lunaku yesebo bagenda mu studio ne performing ku bivulu babayita ku parties ne bayimba yo mulwanyi omwana alina ekitone ky'okulwana yo muyita ddi yensonga lwaki bw'otamuyita yagenda kweyiyiza yesebo atandika okusanga abantu kati ngafa abatamanyi kulwana abatalina amanyi akuba akwata akabadde akube ku kakabedda kujjeko essimu olw'ensonga toteeseewo waalina kulwanira because olina kyebaita gazetting an area nti abalwanyi balwanira wano osegera bwebalwana nafuna omutwalo nafuna ebyo nafuna etaano gye nakola kinaddeeka kati ennyonta ebe muweddemu osegera nga bagule nti ne mu Uganda batika mu Game Parks singa bwe tebwali bwe gutyo ekyamazima ebisolo byande badiri bitulya kati kyekimu kyekyo nti abalwanyi tembawadde game park yaabwe gye bazanyira that's their game kati bw'otabawa byebizimbe busanga abavubuka abasinga bangi bambi nga abamu bakola ebikolo nga tebandi bikoze naye because talina option ndala yonna so tuzze kukwata mu talent eyo omwana asobola okulwana begututunulidde osegera awo nyini mukulu Mario Bosco nali nsoma ezimu ku mpapula z'amawulire akweteka n'emikutu egimu wano mu Uganda era ne twanguula nkinga agundiyo iyo big fight nights era nga wezembera negundi neringa ey'amaanyi almost 24 by 24 and wezebera nga zibulungi okulaba nga omuntu akubamu n'ekikondi nekinywera era nga wagirwekigenda kusoma ezizali nga 10 Novemba mazukira bulungi era nga kwolo n'abako ne pulezidenti w'ebikonde mu ggwanga lya Uganda omukulu Nsubuga Uhuru yesebo kati muli omuntu yebuuza era mbadde nga nfuna ebibuuzo bingi ali gye wazimba gwe ng'omuntu kyetagisa ki omuntu omulwanyi wa wansi okulaba nga ye naye avaako n'alwaneko ku mulingo eyo gy'osobola okubanga ozimba bulungi basically ffe mulingi yaffe twakatwalukamenga buli omu yesebo naye twakatwalukamenga omuntu ng'atege division yaffe tetwagala muntu agenda okulwana jasi njagala kulwana mu bulwanyi njagala omuntu agenda okulwana ng'amanyi bw'enwanaweta emyaka 2-3 njagala bikamenga Mike Tyson owenca yesebo wambikamenga Mayweather ye omuntu gwe twagala oba ntuuke gwola we yatuuka nti bw'oba ova kyegwegwa nti omuntu ekyegwegwa bw'oyogera ku mulwanyi bwogera ku ggwe yesebo so sinze kangene nwanwanemu obudde mpise ku budde nkole just for fun titwagala muntu just for fun which mwagala omuntu afayo ayagala ogenda kuleta eddako osegera nti nolaba mba omupiira nti Cristiano Ronaldo bonna batandika bato ng'ayagala kubeera world superstar bakikoleredde bakifuuse essaawa zino Ronaldo emu ku bazannyi abasinga obunene mu nsi yonna kale ffe twagala abalwanyi nti ye akkiriza njagala kukola ki kulwana mbikamenga
the next Mike Tyson oba Mayweather. Yes, oyo yenna asobola okukola ekyo ringi yaffe accessible weeri just tulina making sure nti tuli mu nteekateeka y'emu okitegera nti tukkiriziganyiza nti ogenda kulwana ku weruti kola training okitegera kuba tutagaba n'abaana abalabi tatwagala bakulaba nga kye half baked omuntu asasula sente ze nga aziteke owalaba. Yes. Omuntu yenna omanyi fight sports entertainment. Ngola omupiira nti omuntu ajja mupiira mani Arsenal kazanya oba Express versus Villa. Yes sebo. Just aga kunyumirwa omwana asala atya omwana akubatte goalo akubatte kona okitegera. Neka dawa wajjanga azze kulaba kikonde. Notandika kumbya kudambya muzanyo kwata bukwasi bantu. Kufena oba otusula nawe oba weesula nanda ffe kintu kyefukola ki oba okyonona. Njagala omwana ajje muwala wa mulenzi nga ye agamba nze kulwana. Yes sebo. Akasuka jab akasuka pakat okitegera yewoma agadinga kugamba entertainment ekyo yesebo omuntu nanyumirwa oli omulabi yekyaza okulaba aze kulaba nga mwekuba okitegera kuba point bakubale nti okubye point nesi kuddawo ate mudemu byasimanyi kuwuba mube emikono ti emikono kukwata muntu mwekwata bwekwasi emikono buli saa no fevyo twagala tulabe nga tufuna abaana abasobola okulwana abalitamindi okugenda kuleveddako. Yesebo. Ekibuuzo ekirala kisobola okuwanga kisobola okubuuzaako omanyi katiringi wagizimbye Kampala nate eno tuli mu Western Uganda. Omanyi sometimes emirimu gye tukola n'osanga wajjamu kali aka isolations kasosola kiri kitya naddala mulingi awo sinakini mu kubanga opromotinga taliyo talenti z'abaana abo ogamba nti ono munyankole ono mutoolo ono muganda asima kino ono muteso kiri kitya promotinga talent muri bya tribe. Omanyi sometimes katono nnyo nga sikusaze kirimi yino wesanga nti omupiira gwa Uganda nja kutwala ku ky'omupiira andowooza zizimu ku nsonga lwaki omupiira gwa Uganda tegukula naye ate nti gwayingira mu nnyo musimbi gwe kiri kitya ku nsonga eyo omupiira ebikonde okukula oba wano okukula tuzina kino ekintu nti tugenda tekekera Kampala for the start. Yes sebo. Naye wabula tulina enteekateeka nti bwetufuna ekifo kyegegwa nga kifo kirungi tujja kukwata ring tugitambuze tugirete ekyegegwa ogutali musango ogutali musango oba tugamba kyegegwa watono tutwale Fort Portal. Yes sebo. Omuntu w'ekyegegwa kabalole wa kimwanguyire asobola okuaccessiga Fort Portal kitegera then nekirala kijja kwanguwa nnyo nga ate n'omwana omutoolo yali okulwana okitegera nti omwana amoti obaani atuuki akikitera omuntu ate nga mwagala nga ye omwana omutoolo agenda kuba n'omwana obumunyoro omunyankole oba omukiga omuganda okitegedde musibule Kampala mwete Fort Portal omwana omutoolo bamukuba sizira kusikirize so tugenda promotinga sport eno watambula ggwanga lyonna kuba tugenda tandikira mu Kampala okuba nti Kampala already yo ina kye bayita audience abantu already bagakulaba n'ebikonde bagakulaba already balwanyi n'ekirala tugenda broadcasting events zino nti ku Facebook, YouTube ne ku website yaffe nti omwana n'abalwanira Kampala omuntu yenna alettoolo kasaba nga alina internet smartphone naku zino TV ziri smart nti osobola okuaccessinga smart internet ku TV tugenda broadcastinganga ekintu ekirungi nnyo ddala such that omwana bw'agamba baganda be ngenda kulwana ngenda kwana ngenda Kampala ngenda kulwana bamulaba kituufu omwana afe yakoze ki yalwanye yakubye omuntu wewanti ekizinda kiri basobola omukubirayo agamba kyonka bajja nti abaitu agalizeewo yesebo ndowooza ekitegeesekese bulungi omuze wakyenda mu myaka musebo topefum radio zizi ensonga ezo oyinza okupanga olina omwana wo nga olina kyotega okupanga obuuza ku nsonga eno yono omusigo bayita Amwari Bosco ononno yazimbaka agonde y'amaanyi lingi mu Kampala ekigero kyakyo okupanga atumbula ebitone by'abaana naddala babakuba ebikonde akunyonyodde boxing kickboxing kyeki ndowooza kati ate mukyagudde mu kubanga mumbuzeebuuze semata ikondo byonna byonna asobola okupanga byonyedde bulungi kale no nekibanga ebimu ku buuza ebisembayoko mukulu Omario kati omuntu yenna tugeze ali mu bitundu mu district mayi ledde egenda Kibaale egendako ekazo naye ate abeekamu nga bakuuliza essaawa ng'eno amutusa okwebuuza singa kibaawo n'oteekateeka n'ayewandiisa n'osanga by'oyagala ng'abiyina nga talenti bwere nga yalwalwanyeeko katiro funds azijja ziteeza omufala okupanga atukwa Kampala kiba kye yateekamuko ng'omuntu oba bwemuteekateeka muteekako ka offer nagamba kati ebitugako banga tukakuweereza kakati enteekateeka zino ezisooka ng'omanyi mbu sobola kwesiga nga sikumanyi okitegeera nekirala sawa kwesiga nga I can't commit myself sawa committing nganze nga kutulaze commitment nga gombuki
omulwanyi jesebo kubanga nze olwadde maze olaka commitment yange oyo osimbye ring giteeseewo mpadde omukisazi gy'okuwebikondo yes kana olaka commitment ogamba buli transport bunzija kyegewo okugenda Kampala kambuleteekemu osegera kati bw'otuuka e Kampala nemanya okay ali serious because ekyo kyoyagala okola ki okitambulira ensonga lwaki omuntu agamba ngenda asoma degree nakola sente nagenda e Kampala Makere n'asoma Makere si yamuteekamu sente yateekamu sente wabula bw'atuuka eri Makere n'aba nga omwana mugezi Makere gamba mwana gwo oli mugezi tukonde basale naffe kyekimu wano eno nti bw'otuzuula nti omwana alina talent alina skill nga tuzuula ebizibu by'alina nga tulwa naye tugamba kati gwe oli mwana mulungi olwana bino ebizibu byo I think we can fix this osegera kubanga ebimu ku basics by'abaana basics abantu ezisumbwa abaana zezino tebalina equipment talina glove kugamba ziba ntono ndu basumbwa ng'obwo osegera wabula bwe ngamba mungenda bukuwa ng'ate sinategeera nti for now oli committed bannimbye manya gasooka nebe commitment yo how committed are you omuntu ali willing nawe oli willing okukwatako okitegeera sinti tulina sente nyingi nnyo wabula omutima kyekisookera ddala tulina omutima gwo nti at least omwana aba talina gloves tugamba okay omwana mulungi ono okitegeera tufune gloves zino peya tuga tugimuwe tulabe then otukwala okuwa peya glove tugamba okay since oli mulwanyi mulungi tukongere neki n'engatto jukira tetwagala balwanyi 12-23 bokka ffe twagala kwagana abalwanyi nga 5 olw'ensonga nti twagala teekateeka kye bayita championship omwana nga alwanira omusipi okitegeera nti ngola oba omusoma omanyi UFC n'abasajja bakona amagulu gabe balwana balwanira misipi era tugenda funa abaana mu buli weight tufuna abaana nga 10 buli weight okitegeera weight weziba 10 be baana 2 okitegeera weight 10 be baana buli weight ebamu abaana nga okay 10 boxing abaana 10 aba kutegeera aba kickboxing nabo mfune 10 okitegeera mixed martial arts nabo mfune 10 okitegeera be baana abi kati abe 10 okubafuna tutya zizo big fight nights tugenda tutegekanga nti baje balwane awangula oteka wali mukasengejja abayise mukasengejja tuko championship mwana wali musipa banene sente tuweza tuyanzege mukuru Omari kati no bwanga joli ngowuliriza akuzo 705 anyanya mukagana nyenya 2 ade kwatekane MTN erizo 780 728 kusopa kwa chobuzo bachotesa sina kino sima busimino gamba munaye omanyi sibuli bomuntu ntaso kupanga kola kino nafa naso kupanga abo mukisa omwana bwezalide asina kini nawo omuntu se kinomu anaga muje mulinge mukube bikonde abuja promoting talent zamwe akalizo pango negato ku namba zisimu ezo ani message ndaba kweziliwa nene message zangu zaso kupanga za tuseda kusoma musamvunya emikaka 3 ateni munana emusogera masopanga otwegate koko na damu ntekeno eyumutima gwabye mise katino Mr. Omario omatiso kupanga yebuza mugenda kikolanga mutya na dara mutekatoze anga tugambe mugenda kufuna occasion atigenda kupanga kibira ko buli kaseera omuntu atusubire ki mugenda kulwananga buli per week per month kigenda kuba kitya tulina enteekateeka katenga muguno mwezi gwa December tulina fight night emu tugenda kikwandoza buli tugatandika with like mwezi ekisooka 2-3 tugenda buli mwezi tufuna fight night emu because of the financial constraints basonga nti ebintu byetagamu ku sente eziwerera ddala okuteekateeka ezo fights facilitating abaana venue okulanga emirimu mingi ekikolebwa kakati kiri nti bwe tunamala buli mwezi tudde ku weeks buli weeks 2 enteekateeka akasona okuza niyo no Scorpion Mugaza. Yes, Scorpion Mugaza. Nzembuza. Mbuzo musajjo kati nganze Scorpion watanga njagala kumuwaya kukusasula sente gwaba ziringa somero nzakende kuyiga okulwana nze self defense nganze sijja kubbolwa sinezange naye nga njagala kulwana oba bwaba mwana ayagala wamyakemeka n'abato babatwala andowooza ekyo kibuuzo kirungi awula okubuuza ekibuuzo ekyo naye nga anona sinise message n'agamba Vincent ne munne mwe bakutuweereza atatedde kumanyege naye n'abuuza ekibuuzo n'agamba nti tebasosola mu myaka naati ndowooza kino nono kyabuuziza ambadde ze batubagati emyaka jo apparently
abaana tugenda kola na academy twetaga academy academy betaga mu kyabana ata academy abaana tutwaga abaana bakawansa myaka 5 osota niko na chalingo omwana becoming ngamanye bikonde from 5 years and above usegera kati ya academy mumugino vabana future because tulagama mu chilinga nokola company nga to planning exactly so tugenda kola academy ya big fight night promotions kola academy ndi abana bajja kuba bajjanga bakochi ba training nga tuba training according to the profession omulwanyi yeisa atya omulwanyi alwana atya omulwanyi wafuna centers investinga wa ebintu wana botabutandika ngo mwana cyali muto tabitegeera era ge mazima mulabe abalwanyi bangi nnyo abazibanyamiza nnyo bangi nnyo bwamala ofuna sente ate bwakula emyaka giyiseewo nga alitalize abekaminga mwavu simanyi nange ensonga simanyi lwaki ensonga yeyo tubabye bangi abantu ba behaving a professional so omuntu okubecoming a professional kimuteekamu ng'akyali mwana muto ba Messi ba Ronaldo batandika ku myaka actually yatandika okusaninga professional contract natandika omanya bwafuna omutwalo gumu gwa $1 nkola muki so nga kisaza Ronaldo mukaga alina hoteli wa Spain alina Morocco osekera so nteekateeka nti tu welcoming abaana abagenda okujoininga mu academy n'abalala bagala kuyiga so nga tulina partner gyms zetukolagana nazo nti tumanyi nti bye batendeka biri ku mulamago gaffe kumulamago gumunaffe twagabutambulirako so tu welcoming abaana awamu n'abantu abakola bagalya so kuyiga self defense umanyi fight sport eno yo omuntu yasobola okujiga yasinga kuba self defense yasiguyetaga tegenda mu ring kulwana nagala kumanya omuntu singa amba nkutta akabadia mukola antya bwaba muntu mubi kusaidi yange mukuba wa nanta osigera so nacho tuna partner jinde tukwana nazo tukwa nti tune ntekateke kwa nti abantu bateekayo okutegera kati kino bano abantu bafe tukolagana nabo so kyekyo omuntu yana ali welcome era wenja kuba mvano nja kwa ndeke namba yange yesimu ne abakochi bange abo ayine kibo kyabuze cyane agamba ayenga yi ango omuntu bwaba ina sente zengayiteka kulwana bulwanyi akirizibwa okulwana kiri okay ali welcome because feche twagala mbobo ina sente zo yes you can join you have to have some rules to goberera okitegera nti twagala tubenti fena tutambula wamu okitegera okay as ekibuze cyane ango omuntu katetera we kiri omanyi sometimes waliko abantu bogere bigambo bingi balaba ngoro mukuru webikunda akosa amanyi mangi abaga bakosa biragaragara mwekiri kitya amuyine ekibapimira gama ati bwe tusanga ngo ina kino kirole wekiti tokirizibwa bosanga okwesa ekigundi bwe tokirizibwa kiri kitya kakati fe twina timu yaffe twina timu kwa fight identification and management yeri mu technical yetunira abalwanyi be balwa abalungi batuse ku level then twina timu ya events yekubange yekuba events ezo twakateka event fotopoto ngetambula ngete fotopoto ngenonya kifo kye kirungi biki tukola agreements twina timu ya promotions etambula ku kola media bichebyo eriwa media ne promotion publicity then twina timu je bayita ya broadcasting egenda kwatanga videos zino eziteke ku mutimbagano okitegera then twina timu ya medical kati medical iliko ekyo tumeka sure nti omwana nga tanagenda mu ring ali healthy mu mutwe mu mubiri yenna tana byakozesezza atagwa nsimbu then twina timu ya legal nti tukiriziganya gwe omulwanyi naffe mutukiriza tukolagana bwe tuti singa kino kibaawo tusolvinga bwe tuti okitegera kubanga twagatambule ku page yemu ffe nabo twina omuntu omu gwetwagala okutagetinga omuwagizi gwoli mulwanyi nze ndi promoter omuwagizi ayagala fight gwoli mulwanyi tusategeka fight nze ndi promoter nsobola otegeka ki fight kati tukiriziganye tutegeke fight olwane ne munno abawagizi banyumirwa ekikondo yes andoze kino kyosobola okupanga kiteekateeka ndowooza mukulu Mario angatumba ombenteekateeka eno abigambo ekibyosobola okupanga owa naddala boza bakina myaka musebo top radio kyemanyi gye batumbudde sometimes eba okyogedde nti abakuba ebikonde olina okuba kuno ogwokola omulala abugambo buti obusembayo okuwande nga bawane namba zesimu buti basobola okupanga bakufuna singa naddala baba asobola okupanga akwetaaza ebigambo byange bandisembyo bigamba nti njagala bana Uganda bambracinga game eno batuwagale bagaye n'abaana baabwe kuba tetugenda kukozesa abaana bava simanyiibwa tugenda kujja abaana mube mumanyi nti we bakyegego omwana omumanyi ono wano Vincent omumanyi obudde mulya ku radio agambe
yakatandika bikondi yakatandika kuba nsamba ngeri tugenda kukwata abaana be tugenda kukwata kukolagana nabo yes but by embracing but welcoming bagale sport eno sport simbi just abamu abagirimu abana byabufuzi bani bagagifuula nti ebintu nga temuli bivuyo tugenda ku deliveringa eri masino kikonde ko n'ensonga temuli byabufuzi byonna we are not political tuli ba private people who are coming up to embrace the game and promote the sport. Yes sir. Tetuli hanga abafuzi badinakamu. Tetulina muntu nti banafuza tutesemo center tukuto obuseni center for butinti tugamba na sport soko yakisogenda maaso. So tugamba na Uganda basubire ekirungi. Kitugamba bayita abana atamanyi kulwana. Tugamba abana abamanyi kulwana. Mufune kye bayita entertainment. Fight entertainment. Yes sir. Munyumirwe nga munyumira wrestling wabazungu. Ba Roman Reigns. Mugambira bana Uganda banamu. Tene ekira tutagala kola fight omuntu mumanyi gola yekka tutoka kujja gola nedda toka tugole bagola bangi ogwebale nnyo ndi kyegwegwa ina gola waayo 40 na gola waayo kina basatu na gasino asino omu babenga gola abayimbi tebayimbi basta bangi Mike Chameleone Bebe Cool Bobby Wine bani manya bayimbi bangi Rejo omwana wenu Johnny Gion ostegera nti nane fight sport eno abawagira emizanyo gy'okulwana nti manya abalwanyi bangi so si mulwanyi babiri boka so ye mandate yaffe nekira twagala twempalinge bana abana nti mwe mwagala sport eno akasente kagenda kujja abana bafune sente omwana abenga akimanyi nkera kumacha ku traininga na fight next month na ida itahan checho nti Mayweather alwana lumuna funa bukade $10 $. Yes sir. Osegera fight emu mwaka go kubera mu nsi yo obulamu bwona bwonna bataga $2 million almost webombi musanvu kati yafuna 10 mu mwaka gumu just fight osegera which means kati bwaba so kulwana fights nga 5 zeze agwego musinga abamaze yes sir. Fight ya Tyson Fury ne Anthony Joshua singa ali yakubeerawo yali genda costing obukadde $5 obwa pound actually obukadde 5 just imagine that imagine mu Uganda yali genzo okulwana mu America nako mpagana mu obukadde $10 it's a lot of money so bana Uganda mwagane mu embracing sport eno tungaji batusako mu buli mbeera yonna enkuba ne wetonye ne gwaka ife tugenda tusako sport eno kubanga itanindo sport namba ngesimu 0752 94 14 MTN 0785 no 714 798 tujidemu 0785 714 musanvu emunya 798 musanvu mwenda munana musanvu emunya musanvu mwenda munana yesebo anduza tubaddemu Airtel athenga abumba Airtel 0752 0 52 no 0752 wana akali eriso musanvu 05 no not musanvu 52 0 musanvu 52 kinana munya 14 nkaga munana yo Airtel. Yes MTN 0785 714 then 714 798 andoza checho buteleva andoza amukulu basiku Mario simu batuliriza abanachegegwa abona abakakumiro kibale mubende Porto Kabarole Kamwenge kazo neyanza nnyo kuba nti mbadde ku mpewo za Britop FM no radio nene wala je tukanze ntidi n'okutya yesebona ifo yogedde byawala era mnaije bali batuliriza buterevu nesimbi nnyo kwa nti nteze kuntyade ku mpewo za Britop FM era ngamba nti mbasuubiza no akakisa kone kanabeerawo ngenda kudda neera twogera ku fight night egeno sookera ddala mu December yes era ngenda ku updates December tugenda kwa ne fight night sharing link abantu bafuka Kamwenge Fort Portal bawe link bagambe link hiyo mpira fight ya bwerere exactly iyo fight esooka ya bwerere okay so yes mwe bali nnyo
Okay, tuweza tuyanzege omukulu Bosco Omar yondowooza osobola okupanga omudde bulungi omusajja enjasa bigwa omusajja ateekwatayo omusajja ayagaliza naddala mmwe abakubi b'ebikonde bw'oli olina talenti yo sina kina nawe omuzadde olina omwana ng'ogimula mu talenti yagina era buli luki akikugamba nti taata njaga kufuuka mukubi wa bikonde nange olina gomanyi ku kitundu nga ye aluda traininga ng'okutte enamba ye osobola okupanga ogimuwa bakutegeeza kino bakupanga bateeka academy zaabwe then fight zigenda kupanga zibeerayoko gwa abategera ebikonde okupanga mu bitambuza bulungi mujja kupanga mu bafuna ku namba ezo zose mugasobola okupanga abasomedde bulungi nnyo nyini ddala naddamu oteekateeka ngeno katino nange ngenda kupanga neetoolamuko katono nnyo naye ate bakutegeeza nti ekintu bakituuma big fight nights ekyo kigenda kupanga kibeerangawoko as usual ogenda osanga nti mu mwezi bwakikwakuko emirundi ng'esatu ndowooza ne bwekiigagwa omukisa at least mu myezi esatu afunamu emikisa ng'emirundi ng'ebiri omwana we fotipoto gowekyenjojo amwenamwena bamikwano katino akatono nnyo ate nkya kupanga akomoko tweyongereyo mu nteekateeka eno ey'omuteeko gw'ebyemizitosobwa